Ku kyalo Kabojja mu tawuni kanso y'Ekyengera gye tusanze Noelina Nassaka n'abaana be 7 nga bakakalabya omulimu gwabwe ogw'okuba amatoffaali okufuna ekigulira Magala eddiba. Nassaka ow'emyaka 37 mwana nzaalwa ey'eka Nabulemu ku nsalo ya Uganda ne Tanzania ng'okutuuka e Kabojja yali azze kunoonya mirimu oluvannyuma lw'abazadde be okubulwa ssente ezimuweerera. Ono amakanda yagasimba ku kyalo kino era n'afuna omwami eyamukunkumulamu abaana 5. Ekyennaku Nassaka balemagana n'ebba era n'amusuula mu nnyumba. Nafuna abakyala balala. Tewali era nga abasajja bw'omanyi bw'ava nayo nga mbwavu bw'afunamu akasente ng'agenda. Oluvannyuma lw'okunyiga ebiwundu by'obukyawe, Mukama yamuwa omusajja omulala eyamuzaalamu abaana 2 ng'ono naye teyabandaala n'amusuulawo. Olw'okubiri yandeka n'olubuto nga lwa myezi 7. Agenda. Wano obulamu bwamubijjirira era eby'abasajja n'abivaako n'atandika okulowooza butya bwe yali agenda okubeezaawo abaana be kwe kutandika okukola ogw'okoza engoye ku kyalo n'okusambula ennimiro z'abalala. Gwonna omulimu oli gwakoze ekinga kuvaamu akasente ngamba mujje tugende tukole ki tukakole naffe tudde tukole ki tukole ebiralo. Olw'omuwendo gw'abaana baalina n'obufunda bw'ensawo Nassaka akaseera kaatuuka ennyumba mwe yali abeera n'agobwamu era kye yakola kwali kusaba muzaakisa ku kyalo amuwa akatundu wayinza okuba ebibaati bagire nga beebako omwo. Onetandika okusaba ebibaati mpola ampaddeyo ekimu naye n'anzikiriza ampaddeyo ekimu ampaddeyo 2 bwe nfunayo omuti bwe mpakasaayo n'engulayo oluba olusepya waggulu wagana okutonnya. Wano we yafunira ekirowoozo ky'okkuba amatoffaali olw'abasajja bwe yalabanga ku kyalo nga bagakuba. We tutuukidde mu kifo kino nga ye n'abaana be omulimu bagukutte kannabwala awatali kwawula mukulu na muto. Kati nabatunuuliranga ne bagamba nange ngenda kutandika kuba buloka ne ntandika mpola. Olw'embeera gye bawangaaliramu agamba nti baasigala kulya kimu. Abamu abo tebanywa caayi kuba mba nkekkereza ki sukaali. Olw'okuba omulimu gwakola gwa kisajja olumu amaanyi gabakeewa olw'obuvune bwe bafuna. Kubagamanya ogenda okulya ng'ekifuba kikola ki nga kikulwa emikono muno mukusindika kati nze wempuliridde olwosaasira abaana bali. Embeera eno Nassaka emuyungula amaziga kubanga okusomesa abaana b'ekyalo ekirooto kye naye nga mu kiseera kino yaggwamu essuubi anti n'abamu ebyokusoma babivaako olw'ensimbi. Neegomba nnyo kubanga oli ankwasizako abaana bange ne bakola ki kuba ne bwe ŋŋamba nti kati siina poloti wentudde abaana bange baba basomye ne bafuna kye bakola bo basobola okunfunira nkola ki. Abaana ba Nassaka 7 bonna bawala twogeddeko ne muwala we omukulu wabula kati ebigambo bimulema okwatula bw'abadde alombojja embeera mwe bawangaalira. Era obeera awo nga ne ssente ezigula paadi nga toyina oba ayinza okugamba funawo akagoye koyuza. Ng'omuwala agamba nti bafuna okusoomozebwa mu bawala bannaabwe n'abavubuka olw'endabika yaabwe ko n'omulimu gwe bakola. Abamu abayitawo wano eno bagamba mbu kati gw'omuwala akola binene tolina bbeera mu bino. Olw'omutima gw'obuzadde olumu Nassaka afuna ekirowoozo ky'okusindika abaana be mu bakitaabwe wabula alina okutya nti aba bagabudde basajja kubawasa. Osobola okukola obwa maidi nsobola okukola ki nga ndi nzekka mba nkisobola okukola naye sisobola kusuula abaana bange ate abawala. Nassaka n'abaana be balina essuubi nti obulamu bwabwe busobola okukyuka singa bafuna bazaakisa okubakwasizaako. Saba abalabi ba Spark TV abatulaba eyo tusaba ku buyambi batuyambe ebintu ebikozesebwa. Kyo bwe nfuna kapoloti nenfuna kapoloti amataffaali nnyinza n'ogwekubira nze kennyini. Kati okusangula abantu bano amaziga alina kyalina osobola okubadduukirira okuviira ddala ku by'okwambala ebyendya okusoma n'okulaba nti omukyalo ono asobola okufunawo okusula awawe anti emmeme gabagaba ne Katonda agikkusa. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV.